Nobody akutte embizzi. Ladies and gentlemen, abasiraamu natusonyiwa, nobody akoze ekivve, nobody akutte embizzi. Nobody akutte embizzi bannange. Ndabi akatambi nobody nga yeberese ku mbizzi n'empulira nga n'amaanyi gampeddemu. Namugamba ave ku basajja bagenda kumuloga. Nobody nakugamba. Nobody nakugamba ava ku basajja bagenda kuloga bakoze ekyambyone. Omusajja omukulu alina ne mukyalawo n'abaana abakulu. N'abantu abakulu bokolagana mu gavumenti kyekikwasiza embizzi mu kisiibo. Oh my God, I feel bad. Nobody akutte embizzi. Lwakuba nobody gwenjogerako bonna Kenya tamanyi Luganda. Naye yandibitinga badde manyi Oluswayiri. Nobody has raped a pig. Nobody has raped a pig. Lwakuba nobody gwenjogerako bonna Kenya tabimanyi. Nobody munna Kenya si munna Uganda. Naye banna Kenya tubasaasidde nnyo kubanga nobody akutte embizzi ate ekintu ekyo kibi. A mafia knows his boss. Any mafia knows his boss. Mukama wange ow'okuntikko ye Yoweri Kaguta Museveni tibahaburwa. Bw'aba asonze ku muntu, omuntu one bw'aba simwagala gwe nnina okugoberera. Mukama wo bw'akuwa order oba mbi oba nnungi mu magye tufunga bufunzi ne tutambula ne tugenda. Emyaka egiyise Maama Kadaga y'abadde sipiika. Ne baleeta Amongo. Amongo leero ye sipiika wa paalamenti era ne Pulezidenti Museveni gwe yawandako eddusu. Walaayi sikulimba. Nze nina omulimu gwa gavumenti nkola ku Bukedde. Waliwo bye ssinza kwetantala waliwo omukulu yampita mu gavumenti. Nangamba naye dokita. Bw'abanga Pulezidenti olabaze ku sayidi eri, gwe lwaki osigale wa Maama Kadaga? Okyali mwana muto. Okyalina by'okyanoonya mu bulamu bingi. Bali bakuze, bye bafunye babifunye. Bwe banagoba gy'okolera, kubanga Amongo alina obuyinza, ne ku Bukedde awo alinawo emikwano mingi nga Basayimo ne baani. Amongo asooka okukuba essimu emu ku Bukedde n'agikubira Doni Wanyama ne banzija ku mpewo. N'olwekyo omutima gwange gusobola okuba nga gwagala Maama Kadaga nga buli muntu yenna bw'ayagala Kadaga. Wanna bagamba ne bw'oyimiriza ente mu kkubo wali n'ojja njagala Maama Kadaga. Naye kati maama Anita Amongo alina obuyinza. Amongo alina obuyinza. Era Amongo alina formation ye nga bw'olaba kooki bw'anajja ku Arsenal n'aba ne formation ye. Bwe baleeta Xabi Alonso mu ttiimu ya Madrid n'atuuza Vinicius Junior nga takyamuwa kapiira. Bwe baleeta Thomas Tuchel ku Chelsea n'atuuza N'Golo Kante nga takyamuwa kapiira. Kubanga mu formation ye alina abantu be yeetaaga. Formation ya Anita Amongo Babalanda mwali. Babalanda yali ku ONC. Ekifo mukyala Namyalo kyalimu. Era Babalanda yayonsa bonna. Oyo omukyala alina ebbeere livaamu amata agayonsa ba RDC ne badepute baabwe. Era yafudde omulimu ogwo ogw'amakulu mu ggwanga. Kati ojja kumbuuza kino kirekawo Maama Kadaga. Maama Kadaga tewakyali ayinza mujjako maanyi ge na busobozi bwe na byakoze. Ekyasinza okunnuma kiri kimu. Ebbanga lye mbadde nga nkolera Maama Kadaga nga nze namusigalako bwomu. Abantu bonna balekerawo okwogera Kadaga. Sente zaatambula. Naye nze wa Amongo tewali yampadde 10 n'eki wadde era ne wa Maama Kadaga. Waliwo omusajja mu ndowooza mu 2021 yampa miliyoni emu. Ku ttiimu ya Maama Kadaga yansanga naawe Kololo. Naye ebisogo ebyo bisanga awe Kololo. Bane weebale kuwagira Maama Kadaga ebitingiriiri ebyo. Weebale kuwagira Maama Kadaga. Oli mwana mulungi, oli mukwano gwa ife. Tebikwatadde 10 kyokka nga ate Maama Kadaga sente azita. Kadaga ekimukubye kwe kuba n'abantu abafere abamutambuliza campaign. Kuba ye mukyala abeera mu ofiisi ng'atudde. Kati mubansindikidde omuntu anvume. Really? Ebbanga lye mmaze nga mpaana Maama Kadaga nga n'olwaliro mwogerako ne munsindikira abantu ate banvume. Mbutayogerwako. Mbutasobya. Anita Amongo ye speaker. Mwami Magogo ye baawe. Babalanda ali ku side obayi Babalanda ye yasala swi nadde wa Amongo kubanga obuyinza bwe butewe butambula. Obuyinza buli fane bw'ogaana okugjayo lo ekyuma kikumeketa amagulu. Amongo ye speaker. Babalanda
era nsaba muzeeyi Babalanda amwongere ebifo. Mama Kadaga asigalewo waali nga muzeeyi bwana kubanze siragira kamanda in chief amwe mwananchi naye Babalanda naye babongere kuba naye akoze omukyalo oyo ayise madala gonna abaddeyo mobilizer agenze mwala disa agenze mbiki katuse ku ministry ya pulira ate nga ministry ennene ministry ennene etwala ebintu bingi rwiri mu ggwanga netwala ebintu bingi. So Mama Babalanda Mukama akuwa omukisa, Mama Kadaga Mukama akuwa omukisa, Anita Amongo gwaliwo fulo yo wetale ye muzeeyi Museveni anaatera okugenda atulekeremu Hoozi Kainerugaba era ne Major Emma Kuteesa naye emyaka ejijja kubeera CDF.